Banange diba wachi bajajanga balunji mwe bale nyo mubade okulwange bajaja bweza bikwano ndali sibamanyize ngana bulai miaka mingi Nabukenya nandi bade tia munsi singate mwali bajaja naye kemba zude ndaira siribata Daira siribatanze kuba munjagadde bundeze mumpaniride ebirungi nefuna sitoma weza bajaja weza mikwano weza emizimu n'amaembe weza weza emisamwa n'emisange weza Erinya Nabukenya Nandawula Tebikujja nebazaako bamaama nebataata abalungi abasubscribing ku channel yaffe eyabazzukulu ba Kintu ne Nambi YouTube channel abatufollowinga ku page yaffe eyabazzukulu ba Kintu ne Nambi Facebook page ate namwe abali ku bazzukulu ba Kintu ne Nambi WhatsApp group ate mmwe mukola kyamaanyi nnyo akapande kano kenkutemu gwe mulamwa ogwaleero kuliko ebigambo ebigamba nti okusamira okutuufu kwekuliwa Okusamira buli omu ayinza kyogera lulwe era buli omu ayinza kukinnyonnyola lulwe okusinziira mu ntegeera ye. Abantu bangi tugezezzaako okulaba nga tusamira, abantu bangi bakoze ebintu naye n'osanga nga embeera yeeyongera ku bijja. Abantu batudde ng'ebika, senkulu ne bamuleeta, ne bakuba embuutu, obudde ne bukya nga teri yadde anyeenyezzaamu, n'abagamba mbu ate kaakati waliwo amalogo, mbu ate kaakati tulindeko tumale kkola kino, n'ezo sente ne zigenda, n'abagamba mudde mukuŋŋaanya endala, ne muzikuŋŋaanya ng'ekikeera ne mutuula, era embeera n'esigala nga munnange egaanye. Naye okusamira okutuufu kwekuliwa. Ekibuuzo kye nnyinza okubuuza omuntu, ekibuuzo kye tuyinza okwebuuza, omuntu asamira atya ebituufu? Ekisookera ddala tutegeere ebintu bino. Tusamira obuzaale, tusamira obutonzi. Teri muntu asamira buzaale bokka, ate era teri muntu asamira butonzi bokka. Kubanga obuzaale bwe buwanirira obutonzi, ate n'obutonzi buwanirira obuzaale. Ebintu ebyo bitambula bibiri. Gwe buli lw'olisamira obuzaale bokka, togenda kufuna mulamwa. Buli lw'olisamira obutonzi bokka, togenda kufuna mulamwa. Ebutonzi n'obuzaale oba olina okubeera nga obisamidde. Kye tuyita okusamira, ekigambo kino kiwangaala. Nannyonnyola ekigambo okusamira kye kitegeeza ku YouTube channel yaffe, omusomo ogwo gye guli, osobola okuyitayo n'ogulaba. Okusamira kubeera kukoowoola myoyo oba kukoowoola maanyi ag'obutalabika, kwe kusamira. Kaakati okusamira okutuufu kwe kuliwa. Okusamira okutuufu era ogamba abantu nti nze nasamira oba nze nasamira, olina okubeera ng'osamidde obuzaale, ng'osamidde obutonzi. Olyoka ogambe nti nze nasamira, olyoka oyimirira ogambe abantu nti nze nasamira oba ffe twasamira, ng'osamidde obuzaale, ng'osamidde obutonzi. Tosobola samira butonzi bwokka n'ogamba nti nze nasamira, tosobola samira buzaale bwokka n'ogamba nti nze nasamira. Kubanga obuzaale bwe buwanirira obutonzi, obutonzi nabwo buwanirira obuzaale. Ebintu ebyo bitambula bibiri. Kubanga omuntu asooka kutondebwa n'alyoka azaalibwa, okuggyako nga gwonga mba watondebwa butondebwa tewazaalibwa, nti gwe kola obutonzi bwokka okiggale. Okuggyako ng'oŋŋamba nti gwe wazaalibwa buzaalibwa tewatondebwa, gwe kola obuzaale bwokka naawe omale okiggale. Naye bw'oba ng'omanyi wasooka okutondebwa n'omala n'ozaalibwa, olina okusamira obutonzi, olina okusamira obuzaale. Weewaawo, omuntu anaasamira ebituufu
Era omuntu asamira ekitufu, olyoko gamba abantu nti nze nasamira. Olyoko gamba abantu nti nze nasamira oba ffe twasamira. Ffe kika kyaffe twasamira. Olina okubeera ng'osamidde obutonzi, ng'osamidde obuzaale. Nkiddamu. Bw'obanga ojagamba abantu nti nsamidde, oba nti nze nasamira, oba ffe twasamira, olina okubeera nga wasamira obutonzi, nga wasamira obuzaale. Bw'oba okyali ku butonzi bwokka, nga tonnakkirira ku buzaale, togamba, teweerimba oba tolimba abantu nti nze nasamira, oba nsamidde nedda, oba tonnasamira. Bw'oba ng'osamidde obuzaale bwokka, nga tonnasamira butonzi, teweerimba nti nze nsamidde oba nti nasamira. Okusamira okw'obutonzi kwawukana n'okusamira okw'obuzaale. Tusanze nti abantu abasinga basamira ku buzaale. Era bo okusamira okw'obuzaale kwe kuno kwe tugenda okugamba bwe tuti. Tutudde ng'ekika. Embuutu zivuga nabagamba nti mulimu ebintu ebikolwa ku buzaale ng'ate ku butonzi tebikolwa. N'osanga ebintu ebikolwa ku butonzi ng'ate ku buzaale tebikolwa. Kati kiki ekitubonyaabonya n'okwevuma okusamira nti tekuggwa manya tebikola ki tebiteerera ne bwe musamira ne mukola mutya nti mubikola bubi lwa nsonga temumanyi. Okusamira okutuufu oba kaŋŋambe nti kwe tuyita okusamira okw'okubuzaale kwekuliwa. Kwekuli kwe nasomesaako okusooka ku YouTube channel yaffe ogw'omusomo gye guli. Kwekwo okugenda okutuula ng'ekika ne mukuba embuutu ne zivuga bajjajjammwe ne bajja ne boogera ne batemba amajoba ne bakola batya ne bakola batya ne baga okwo kwenna kubeera kusamira kwa buzaale. Jjajja n'asaba kino, jjajja n'asaba kiri, jjajja n'asaba kino, nze njagala kino, kije munkolere kino. Okwo kwenna kubeera kusamira kwa ku buzaale. Kati abasinga kwe tutambuliddemu, nnamba y'abantu abasinga bajjajjaffe ba kitaffe kwe batambuliddemu ebbanga lyonna nga batambulira ku ki? Ku buzaale. Ne tutuula naffe olwaleero tusanze nga kwe tukyatambulira. Nga kwe tukyatambulira tutuula ng'ebika, ne tutta ente, ne tutta embuzi, ne tukuba embuutu, ne zivuga, ne zinyooka, ne zikola zitya, bajjajjaffe ne bajja ne boogera, era ne twewaana bannange ffe, ono senkulu banne tetumulabanga, yatusamizizza, banne bajjajjaffe bazzi ne boogera. Naye bye boogera ne mubikola, ne mubissa mu nkola, ne mu ending up nga tewali mulamwa gwe mujjeemu. Lwaki? Lwa nsonga nti nno mukoze kitundutundu ekyo kya buzaale kyokka. Era saagala mwerimbe munyumye weesome nti nze nasamira ng'osamidde buzaale bwokka. Okusamira okw'obuzaale kulimu obulombolombo n'emizizo n'emigenzo gyabwo okusinziira ku mawanga. Kubanga buli lubaale n'ebibye, kyetuva tugamba nti lubaale maliba buli omu abigeesiba lulwe. Ojja kusanga nti ffe ewaffe tusamira ate abalala si bwe basamira. Ojja kusanga nga ebusaga basamira, abaganda si bwe basamira. Ojja kusanga nga abakyoli bwe basamira, abagisu si bwe bakyasamira. Ku buzaale oba kye tuyita okusamira kuno okw'oku buzaale abantu abasinga kwe tutambuliramu, buli wamu basamira byabo. Ffe ewaffe ojja kusanga omwana tasamira na kitaawe, kino kiri bwe kiti, kino kibeera bwe kiti, kiri kibeera bwe kiti. Okwo kwonna kubeera kusamira kwaki? Kwa ku buzaale. Kulina obulombolombo n'emizizo n'emigenzo gyako okusinziira mu ggwanga n'ebika, kubanga lubaale maliba buli omu amwesiba lulwe. Nze sigenda kugamba nti musamire bwe muti, kubanga ffe twasamira bwe tutyo. Ffe jjajja waffe bw'atyo bwe yatulambika nti tulina kukola bwe tuti ne bwe tuti ne bwe tuti okukusamira okw'oku buzaale. Abasinga kwe tutambuliddemu. Lwaki nkugamba nti oba wasamira bw'otyo nti oba tewasamira? Lwa nsonga nti bye wasamira tebiriimu ki? Buyinza na maanyi. Omuntu ng'onoogamba nti nasamira
oba nti nze nakola lubaale. Nti ffe twasamira, nzo ndaba wano, nasamira, nakola ki? Kwegamba nawe, kwegamba, otuuke wali nawe ola tenti nasamira. Olina samira obutonzi. Okusamira okw'obutonzi kwekuliwa. Okusamira kw'obutonzi kwawukanira ddala ne ku buzaale. Ojja genda ku butonzi ng'osuubira nti ffe tugenda kuba embuutu, jjajjaawo ajalitembejja oba agambe nti nze njagala kino bakiteekewo, agambe nti nze njagala kino tukiteekewo, agambe kino kyagambe kiri nedda. Okusamira okw'oku butonzi kwawukanira ddala n'okusamira okw'oku buzaale. Nti bwe tubanga tusamira, nabagambye nti kukusamira kubeera kukoowoola myoyo, kubeera kukoowoola maanyi ga butalabika. Nti bwe tubanga tugenze nti ngenze kusamira ku butonzi, ku butonzi tukuba mavi, tukuba mavi. Ne tukwenda ku myaliiro, ne twegayirira, ne tusaba, bajjajjaffe ne batusiza obubaka. Bwe batusiza obubaka, ne tukola emikolo egyo nga jjajjawo bw'aba alambise. Era buli mukolo ogukolebwa, tubeerawo n'okuba embuutu. Mutera tuwulira nga tuli mu mbuutu awo. Wabaawo omukolo ogukolebwa. Wabaawo omukolo gwe tuba twakoze. Buli we muwulira ng'oba omuntu akoze audio nga muwuliramu embuutu, wabaawo omukolo okuba gwakoleddwa. Olwo tubeera tukola ki? Tusaamira era tukoowoola ki? Emyoyo. Era abantu ababaddeko abamu nga tuli mu mbuutu, wabaawo abamu abalinnyibwako. Ne balinnyibwako tebatuula kulamula ng'ate eno asi ku buzaale ajja n'abibya n'akola ki awo wonna tubeera mu ki era tusamira ne tukuba engoma ne tuyimba ne tukowole bajjajjaffe. Naye nga kivudde mu ki? Nti twasoose kugenda wali ku myaliiro egy'enjawulo nga bwe baba batulambise, n'ogenda ku mwaliiro n'osaba ne weegayirira ggwe kennyini. Bw'omala okwegayirira, jjajjawo n'akusiza obubaka n'akugamba nti nkolera ekijjulo bwe kiti ku mwaliiro bwe guti oba bwe kiti ne bwe kiti, ekijjulo kyo nkyagala bwe kiti ne bwe kiti ne bwe kiti ne bwe kiti ne bwe kiti. Ekijjulo ne tukikola. Bwe tumala okukikola, ne tulyoka tugenda mu mbuutu okwebaza jjajjawo. Bw'oba jjajjawo n'akugamba nti nkolera saddaaka, nteerako saddaaka y'endiga, n'omala okugikola, then omukolo gwe guggwa. Jjajja n'akugamba nti mbikkaako olugoye luno bwe luti ne bwe luti. Ebintu ebisinga lwaki mubikola ne bigaana? Nti for example, okubikka kuno, omuntu tava mu bbanga abikke, abantu abamu musituka ne mugenda ne mubikka. Naye nja kubuuza nti obikka ki nga tosobola kukinnyonnyola? Okubikka kibeera kinga kikolwa kya kuziika. Ekyo ky'oba okoze kugamba oba nkinnyonnyole nti okubikka oba olina ekintu ky'ozingako oba ky'obikkako oba ky'oziika oba ky'ozikirize oba nkinnyonnyole nti asimanyi. Abantu abamu musituka ne mugenda nti mubikke, n'otusenkulu agambye leeta olugoye tukoze ki, tugende tubikke. Ngenda kubuuza nti obikka ki? Tokimanyi ky'obikka. Okubikka kwonna obaako ky'oziika, obaako ky'okoze n'okibikkako oba n'okisaanikirako obutadda. Naye bw'ositusa ogenza obisse, obikka ki? Obikka ki? Tokimanyi ky'obikka. Okusamira okw'obutonzi kwawukanira ddala n'okusamira okw'obuzaale. Kubanga okusamira okw'obutonzi, jjajjawo tagenda kujja atuule alamule ng'ate wano wansi ku buzaale. Nti jjajja agenda kujja atembejjoba atuule alamule jjajja tusanze okulaba nedda. Ogendagenda ku myaliiro nga jjajjawo bw'akulambise, osabe oyanjule ku mwaliiro ogwo, oteekewo amakula, oteekewo akatamuka go, ogende weebake ku mwaliiro ogwo, okiikewo ennaku zonna za jjajjawo z'aba akugambye. Bw'onoomala okukiika ku mwaliiro ogwo jjajjawo gw'aba akugambye, agenda kussiza obubaka. Agenda kussiza obubaka akubuulire kiki ky'ayagala okole.
Okole ebintu byonna ebiri mu nnambiko za jjajjaawo nga bw'ajja akulambika. Bw'onoobimaliriza jjajjaawo agenda kkuta, otambule odde ku buzaale. Era alyoke akulambike nti nzife waffe twasamiranga bwe tuti, omuntu bw'ati yatusamizanga. Nze nsanzeeko abantu bangi, nze noonya omusawo bw'ati, kubanga baatugambye nti nno ife waffe tuli batizeedi, era omusawo mutizeedi yalina okusamiza, naye ng'ate jjajjaawo alina obusobozi obukulaga omuntu omutuufu alina obbasamiza. Alina obusobozi obutuufu obukulaga ani ayina okukola ki okubasamiza. Jjajjaawo yennyini bw'oba ng'omaze okukola emikolo gino gyonna, togenda kubeera ku butonzi lubeerera. Oba jjajja akugambye ogenda kusamira ku butonzi emyaka ena, oba agenda kusamira ku butonzi emyaka ebiri, oba agenda kusamira ku butonzi emyaka emeka, olyoke omale oddeyo mu mbuga ez'obuzaale. Oba ntegerekese bulungi? Obutonzi nabagambye teriiyo kuziira, ojja kusanga n'abali ewa mama namusoke nga akola emikolo. Obutonzi ojja kusangayo ow'eggwanga lino, ow'eggwanga liri, ow'eggwanga lino. Ky'ova olaba mulimu abantu abajja mu inbox ne bakubuuza, nze ndi Munyakole, nze ndi Mugisu, kakati lebereka bya Baganda. Ngenda kubuuza nti omutonzi bwe yali akola eno yakola gy'Abaganda bokka? Ekyo kibuuzo. Obutonzi tetwawula nti ojja kusanga nga tukoze ekijjulo, taata atudde wali, omwana atudde wali, bonna ne balya ku kijjulo. Netukuba embuutu okwebaza oba emikolo, netukuba embuutu ne tuyimba nga tukowola emyoyo egyo, okwo kwonna kubeera kusamira nga taata azina n'omwana azina, ate ekitali wano ku buzaale. Egyo empozi emikolo egyo egigatta taata n'omwana oba ekika kyonna gibeera gy'abalongo. Niba kubeera kusamira kuno nti omwana tasamira na kitaawe, temugenda kutuula mu ddiiro limu mutandike okusamira taata n'omwana. Ebyo nja basindika ku YouTube channel yaffe, munoonye omusomo ogwo ogulimu okusamira kye ki. Ebintu ebyo nabinnyonnyola bulungi nnyo, naye nasinziira nnyo ku kitundu kino eky'obuzaale kye nayogera nnyo. Ku butonzi ojja kusanga nga tewali nnyo mizizo na migenzo egyo ng'egiri wansi eno ku buzaale. Egino emikolo gy'ojjanga okola, obutonzi nnambiko ba mikwano, nkiddamu nti obutonzi okusamira kw'oku butonzi zibeera nnambiko. Kutambulira ku bubaka. Jjajjaawo agamba ki? Omwoyo gukugamba ki? Bikole obimaleyo, oteebwe obuyinza bwo n'ekika, obuyinza bw'ekika kyo, obuyinza bwo muddeyo wansi mukole obuzaale. Teri muntu agenda samira butonzi, gwe n'onobeera ku butonzi emyaka bufukunya, lazima ojja kumala okke wansi okole obuzaale. Era bw'onooba nga tokoze buzaale, amabanja gagenda sigalawo ku baana bo, baye bali bukola. Gwe newalibeera ku butonzi emyaka bufukunya, n'okaddirako n'okootakoota n'envi nga tosse wansi ku buzaale, tereeza buzaale bujja sigala bukubanja. Bw'olifa nga tobukoze, era amabanja gajja sigalawo kubanga wazaalibwa. Kubanga wazaalibwa, olina emyoyo egyakuzaala egiyina gyebikubanja, ogikolere. Gwe n'onoobeera ku buzaale emyaka bufukunya, waliwo emyoyo egiri waggulu egy'obutonzi, ng'olina okugitegeera n'okola bye gyagala. N'okola bye jjajja yayagala mubikkako, jjajja akusabye ki, jjajja ayagala kijjulo, jjajja akusabye saddaaka y'endiga, jjajja akusabye kino, jjajja akusabye kiri. Egyo gyonna mikolo gya ku butonzi. Togenda gamba bantu nti nze nnasamira, naye ng'oli ku lubereberye omazeeko emyaka lukumi. Kanzije, omazeeko emyaka lukumi. Oli ku butonzi, tonnakkirira wansi kukola buzaale, naye n'ogamba abantu nze nsamidde, ffe tusamidde. Osamidde biki?
watondebwa butondebwa tewazaalibwa. Abantu nodda ku buzaale, n'obeera ku buzaale, n'owanga amayembe, n'owunda abalongo, n'okola, n'oteekawo ensumbi, n'oteekawo bikoze bitya, n'okola biki, n'ogamba nti ffe tusamidde, tolina by'osamidde. Njagala ogambe nti nze nasamira. Ng'okoze ekitundutundu ky'obutonzi n'okiggusa, jjajja n'akuta n'odda ku buzaale. N'okola obuzaale n'obuggusa, oyimirire ogambe nti nze nasamira. So far wano tetulinawo n'abantu bagamba nti bayinza okubaawo nga basatu bana abayinza okugamba nti nze nsamidde, nga yasamira obutonzi, yasamira obuzaale. Ne bw'oba ng'okyasamidde butonzi bwokka, tolina by'osamidde. Era ekitundutundu ky'obuzaale kikubanja. Bw'onooba tokikoze, abaana bo kijja sigala kibabanja oba bazzukulu bajja kikola. Bw'oba ng'oli ku buzaale nga tokolangako mukolo gwonna ku butonzi, tolina by'osamidde. Ebitundutundu ebyo tubigatta bibiri. Gamba nti nasamira nga wasamira obutonzi, wasamira n'obuzaale. Kwe kusamira okutuufu. Kwe kusamira okutuufu ogambe nti nze nasamira, nga wasamira obutonzi, wasamira obuzaale. Kubanga ewatali butonzi tewali buzaale, ewatali buzaale tewali butonzi. Ate nga olwaleero tolina nsonga gy'ogenda kukola wansi ku buzaale nga tosoose kutereeza butonzi, nga tosoose kutegeera mutonzi, nga tosoose kutegeera myoyo egyo egy'obutonzi. Gwe byonna ne bw'onoobikola, ky'ofalaba bambi, abantu mubikoze. Musamidde, mutudde mukoze ensonga, mukoze buli kimu ebintu byagaana lwa nsonga nti mulemeddwa okukola ebintu ebituufu mu biseera ebituufu mu bifo ebituufu n'abantu abatuufu, muzooke mufune ebintu ebituufu. Muyinza okukola ebintu ebituufu naye n'obikolera mu kifo ekitali kituufu. Oyinza okukolera mu kintu ekituufu, ekifo ekituufu, n'ebintu by'okoze ebituufu naye n'obikola n'omuntu atali mutuufu. So kati kola ebintu ebituufu mu kifo ekituufu mu kiseera ekituufu n'omuntu omutuufu, olyoke oggyemu ekintu ekituufu. Abaana bali ku lusozi bamazeeko ebbanga. Beebase ku mayinja, naye tonyigibwangako yadde ejjinja n'erimu. Oli kugamba abantu ffe twasamira, ffe twakola lubaale, wamukolera wa? Wamukola ki? Tutuukangako ku kifo kyonna kya butonzi nti jjajja yali akusindiseeko mu kifo ky'obutonzi. Kuba ku butonzi eno tukimayo maanyi na buyinza. Ne tubireeta ne tubyoka tubituuze eno wansi ku buzaale. Tutuukangako mu kifo kyonna eky'obutonzi. Ogamba egamba abantu otya nti gwe wasamira? Era wasamira biki ebyo ddala? Oba wasamira biki? Kitegeeza nti bye wasamira si bituufu. Bye wasamira biba si bituufu lwa nsonga nti wasamira buzaale bwokka. Bw'oba oli ku butonzi, okoze obutonzi, weebale nnyo, weebase amayinja, ogalumise, emikolo gyonna ogikoze. Naye ate tewatondebwa butondebwa, waliyo eri ab'oku buzaale abalina bye bakubanja okole era nga olina obikola. Kati kwe tuyita okusamira okutuufu, olina okubeera ng'osamidde obutonzi, ng'osamidde obuzaale, olyoke ogambe nti nze nasamira, olyoke onyumirize mu kusamira, olyoke ofune ebirungi, olyoke ofune obulamu obulungi, olyoke ofune obugagga bw'onoonya, olyoke ofune ezzadde ly'onoonya, olyoke ofune emirembe gy'onoonya ng'osamidde. Weenyumirizeemu nti nze nasamira. Ne bw'onooba okyali awo okyali ku kimu era embeera ejja sigala ng'ekukuba, samira obutonzi, samira obuzaale. Awo ogambe nti nze nasamira, byonna obikoze ebituufu, embeera egaanye. Awo nja kuyimina ngambe nti jjajja kituufu, toli mwenkanya. Omwana ono asamidde, omwana yakutegeera, ategedde emisambwa, ategedde bajjajjaabwe. Lwaki embeera eri bw'eti?
Neyo samide kubuzale obutonzi bwakulema. Ogamba fe tusamide embeera ya Ghana. Mwasamira bubi, bye mwasamira si bitufu. Osamide obutonzi bwokka oligamba. Nfe twasamira, twagenda mu lusozi ne tumalayo emyaka n'embeera ya Ghana wasamira bifu. Okusamira okutufu ye muntu asamide obutonzi. Nokola emikolo gyonna nga ojjajjawo bw'abakulambise ku butonzi, n'akutanokkirira ku buzaale, nokola emikolo gyonna egy'oku buzaale, n'owa bajjajjabo bye beetaaga, olyoka ogambe nti nze nnasamira. Oku kwe kusamira okutuufu. Mbaagaliza akawungeezi akalungi, abankuumira eddunda Lugaba Namugereka Kifuwa Mirembe, oyo atakuumira mpeera, erinnya Nabukenya Nandawula Tebikujja, weewaawo.